Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyenjagala okubeera nga tutunuulira okwetuga kuno lusobola okufuuka olumbe olw'ekika nga lwe lumbe olutta ab'ekika. Kye kibuuzo ekyo olw'omunafu yakimbuuzizzawo. Kakati okwetuga kya bulabe nnyo nnyo. Okwetuga, okwetta, okutta, okutemula kya bulabe nnyo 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 emirundi gyonna. Omuntu akola ekintu ekyo oba ne yeekola ekintu ekyo abeera ataddewo olumbe oba abeera ataddewo ekibi ekisikire ekigenda okubabeeramu, ekigenda okubeera nga kibatambuliramu abaana, abazzukulu n'abazzukulu nga kijja batambuliramu olubeerera lwonna. Omuntu we yeetuga, tugeze mulina muganda wammwe ne yeetuga ne yeesibamu omugwa ne yeetuga n'afa, kimanye nti olwo olumbe muteekeddwa oddugoba mu nnyumba yammwe eyo. Omuntu oyo yeetuza abeera ataddewo ekyo ekigenda obatambuliramu. Mubeera mujja kubamu n'abalala bagenda okwetuga. Lwe lumbe olusikire lw'abeera ataddewo. N'olwekyo omuntu eyeetuze kiba kya bulabe nnyo. Aba ataddewo olumbe olusikire olugenda okubeera nga lubatambuliramu akaseera konna. Ekyo mbabuulira. Omuntu we yeetuga ne yeeyimbamu omugwa ne yeetuga n'afa, omuntu oyo asaanidde okukolebwako emikolo. Emikolo egyo giba giyambawo kugoba lumbe olwo lw'aba ataddewo, mu lugobe lukome ku ye luleme kusigala mu nnyumba yammwe oba mu kika kyammwe. Muba muteekeddwa okukola emikolo egyo, era emikolo egyo gikolebwa ddala okutandikira ddala wano nga mugenda kumusumululayo waggulu. Omuntu oyo yeetuze si kirungi kumala gamusumululayo mwe ne mulinda mulambo kuziika. Mufune omwana oyo oba omuntu oyo ateekeddwa okuggyayo omuntu oyo eyeetuze. Omwana oyo bwe bayita abajjwa. Abajjwa nawe kennyini gwe awuliriza akantu kano oli mujjwa. Okitegedde? Buli muntu yenna mujjwa. N'olwekyo omujjwa yateekeddwa okusumululayo omuntu oyo oba bateekeddwa okusumululayo omuntu oyo abeera yeetuze. Mu kumusumululayo bateekeddwa omuwerekeza ebigambo. Bateekeddwa okubeera nga boogera emikolo egikolebwa oba ebigambo ebyogerwa byonna biba bigezaako kugoba lumbe olwo luleme kusigala mu nnyumba eyo oba mu bantu abo. Omuntu oyo yeetuze singa mukola emikolo egyo bulungi nnyo mu butuufu bwagyo, olumbe olwo luba lujja kukoma ku oyo, terujja kweyongerayo. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mba nnyonnyola nawambuziza ekibuuzo ekyo. Ensonga eyo nkulu nnyo. Mufuna omuntu eyeetuze, mufune abantu abakulu abagenda obbalambika nga temunnaba kuggyayo muntu oyo kumusumululayo waggulu, musobole okukomya olumbe olwo luleme kubeera nga lubatambuliramu. Mukitegedde? Mukole emikolo ku muntu oyo eyeetuze, kijja kukoma ku ye. Naye munaagaana okukola emikolo egyo, ekyamazima mugenda kubeera nga mwetuga. Mujja kwetuga omu ku omu, kijja batambuliramu. Mukitegedde? Kyekyo kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777840 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi. Mweraba.